mulokula mu bwongo mukule mu kutegeera mukule mu kumanya omuntu inspiring tubeere nga naffe tufuuka ekintu ekintu ekimene naye tuffe tufe kintu kimene ate ngaabatategeera tulina problemu nti mulimu tuli mu nsi etatufaako tugenda kusamba akaggi kubanga temulina magezi. Do you pay Facebook? Do you pay Twitter? Do you pay Instagram? Tebubasasula wabula ate tubadde tubasasulira data ono bwe tukozesa tukozesa data nagwawo n'okugwawo n'ogula omulala that is tax. Ensi ezitendala zirina wifi buli wamu wano Uganda ate yagala taxinga ebintu bye tulina okozesa nga tufune wifi banange mukule. Bobi Wine yeyakulembeddemu olukiiko luno era yavuddeyo okusooka ne bategeeza nga bawadde gavumenti okutuuka olwokutaano okubeera nga omusolo gwe baguggyewo ala pulezidenti oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti bakola nsobi essente zino zituuteeka ng'odipositi nze ku simiyo omusolo gwe babadde basala baguggyewo ogwo gwali mu nsobi ate n'ebbeeyi gye babadde basalirako ye yali ateesezza kitundu kya pasenteji so si pasenteji nnamba. Bobi Wine era mu lukiiko lwavaddewo olunaku olwajjo yavuddeyo n'ategeeza nti bannange twali tetusaba nti omusolo guno gukendeezebweko wabula twali tusaba guveewo nti omusolo ogutwagala baguggyewo. Twali tutegeeza nti omusolo ogwo twagala baguggyewo. Tetwagamba nti bajje omusolo ku dipositi, tetwagamba nti bakendezeeko. Twagamba nti omusolo baguggyewo era tukiddamu ne tugamba nti omusolo baguggyewo, tetugenda kussa mukono paka ng'omusolo ogwo baguggyewo. Stella Nyanzi nga bulijjo yeyakiikiridde abakyala mu nsonga zino. Nzizenga nalo nga tenzenga nkikira bakyala kubanga abaami mubawulidde nga boogera bannaye bakyala bannange fe tusinga okulya ensimbi za mobile money ate nga fe tusinga ozikozesa guno omusolo gwe bali tuleetedde guno gwe bagala tuteekako gutumenya ng'abakyala bakyala bannange njagala tunyiige abaami banyize bafanarebo banyize banoya banyize abamawulire banyize bakyala bannange bino ebintu tubijjamu okusaaga bwetutagenda bwetutalwanyisa musolo guno gwe baleese ku social media fe tusinga okwagala olwayi oli muzeeyi yatugamba bw'omusolo yaguleese ayagala kugaana baalugambo bannyabo fe tusinga okunyumya emboozi fe tusinga okwogera ku social media fe twagala bu whatsapp fe twagala bu facebook enkwanda ennungi ebeera ku social media bakyala bannanga tukola bizinesi tutambuza ebyamaguzi byaffe tuwaneza abaana baffe ensimbi mu masomero ne mu malwaliro eyo byona gye bali batukozesa bikutulya social media n'olwekyo oba basajja bannaffe abatukulembera basazeewo nti banyiike naffe jjagala kubakoola mujje tunyiikire omusolo guno. Spicy Diana y'omu kuba culprits ba social media yavuddeyo n'ayogera ku musolo guno wabula nga takakasa oba omusolo bajjako 2 oba 2.5 oba 2.5. Not all over, not on social media. I think it hinders our promotion and all that. Government yet some game of kuzati kuzati sa umzuri intwe. Bwato ngaba abantu okuva mu industries ezenjawulo begasidde wamu basazeewo nti kakati bwe kibanga gavumenti eganye okugyawo omusolo guno kakati kwatwedime teri kuddamu kozesa mobile money teri kuddamu kukola n'ebintu ebyenjawulo ng'omukulu ono bwannyonnyola. Tutegeeza bannayuganda nti twasazeewo fenna okwediima okukozesa mobile money mu Uganda yonna era nga tubakunga mwenna mwenna temuddamu kukozesa mobile money paka nga gavumenti ezeemu okulowooza ku musolo ogwo neegujjawo. Ekyokubiri twasazeewo obutasasula musolo gwa social media kubanga teguli mu mateeka gunyigiriza era tegutukolera nga bannayuganda fe ng'abavubuka era ng'abantu bannayuganda tulina obwongo obusobola okusigala nga tukozesa intaneti kuba eryo ddembe lya muntu lyabwe bange nga tetusasule musolo ogwo era ffe n'abali wano tuli mukozesa intaneti ng'ate tetugusasudde tukunga Uganda yonna okutwegattako mu kulaga obutali bumativu ku lunaku olwokusatu olwa wiiki ejja
buli omu agenda kuvaayo ewaka tukunga buli omu aveeyo ewaka tugende mu bibuga by'enjawulo e Kampala, eggulu, Embalala, Uganda yonna yonna twambale ebimyufu abasobola okukwata ebipande babikwate abatagenda kukwata bipande nammwe tetubagaana agenda ku mirimu gyammwe mugende ku mirimu gyammwe naye nga mwambadde ebimyufu ng'akabonero akalaga obutali bumativu wamu n'eggwanga lyonna lyonna ono ye wolokoso.